Our problem is, I'm trying to be clear. Let me first. Je buvudde ko bannamawulire omuli abo Bakari Lubowa, Zambali Blasio Mukasa, Emmanuel Nkata, Hasifu Sechiwunga ne Martin Kimbowa batwala akulembera ekibiina ekigatta bannamawulire. Ssaabawandiisi we wamu n'ekibiina kyonna mu kkooti nga babavunaana okubalemesa okwetaba mu kulonda kw'abakulembeze b'ekibiina okubadde kulina okubaayo nga 25 omwezi guno. Omulamuzi wa kkooti enkulu etuula ku Trade Towers wano mu Kampala, Musa Sekana, abadde ekiragiro ekiyimiriza okulonda okubadde kulina okubaayo okutuusa nga 28 omwezi guno kkooti lw'enaddamu okutuula. Nga kkooti etakkiriziddwamu bannamawulire ewedde, akulira ekibiina ekigatta bannamawulire era ng'akomyewo okwesimba ekisanja ekirala Mathias Lukundo, ategeezezza nti beetegefu okussa mu nkola ekiragiro kino kkooti ky'ebawadde era si bakugenda mu maaso na nteekateeka zaabwe. Tuli bannayuganda ate abagunjufu era tugondera ebiragiro bya kkooti. Kkooti eruŋŋamizza leero ng'egamba nti jenasembe yandibadde etuulanga ennaku z'omwezi 25 egira erindako ebeeko ensonga ze yeetegereza ezaleetebwa bannaffe abamu ku bannamawulire nga balina bye beemulugunyaako. So kuva n'olwaleero ntegeeza abo bonna n'obukulembeze bwa wujja nti jenasembe ebadde eteekateekeddwa okubeerayo ng'ennaku z'omwezi 25 okusinziira ku kkooti bw'eruŋŋamizza tegenda genda maaso okutuusa olunaku olunaalangirirwa nga kkooti emaze okusalawo okwemulugunya kw'abantu abatwaluke mulugunya kwa mukkooti. Ensonga Pulezidenti wa wujja Mathias Lukundo gy'assaako essira nti balina kugoberera mateeka agaabagibwa era agatwala ekibiina kino era n'ategeeza nti si mwetegefu kuteesa n'abaamuwaabira mu buntu kuba tewali nsonga ya kuteesaako. Naye okuteeseganya kwa buntu ate walina okubaawo ensonga y'okuteesaako. Ensonga eyatwala bannaffe mu kkooti eri kiriya, tubagamba nti gwe oyina obukwakkulizo ssemateeka bw'atussaako, tibeera mmemba okutandika n'ekyo. Era tukkiriza ffe ng'abakulembeze nti okusaba obusabi abantu okubeera bammemba. Okubeera mmemba tekitegeeza kugenda kucukula kaadi oba n'ebirala n'ebirala oba okusasula ssente mu bbanka. Omwaka ogumu ojja wa Secretary General n'ogoberera emitendera gyonna n'oweebwa kaadi y'omwaka ogwo. Omwaka omulala n'oddamu n'olinyuwinga. Kintu kitono nnyo era kisoboka eri munnamawulire. Abo Beka Lubowa omu ku beesimbawo okuba pulezidenti wabula n'alemesebwa ekibiina kya wujja era nga y'omu kubaddukira mu kkooti, agamba nti abakungu mu wujja basaanye beekube mu mitima bwe baba baagala okutwala omulimu gw'amawulire mu maaso. Bino kye tusaba baganda baffe nti beekube mu mitima. Basobola okuddayo ne bagamba kkooti nti twekubye mu mitima, twagala kutereeza ekintu tudde mu tulonde buto, naye nga kijalo bagamba nti ekikolwa kye bakola ekyoba omusibira mugwaba okweremeza mu bukulembeze nga bakulaakula amateeka agatategeerekeka, kikola kya butiitiizi. Tugende mu bokisi batukatiikinge bakabale babagambe nti bannaabo ekintu ekyammwe kiyise kikumi wano mwemu abamawulire bakwatemu. Looya w'abaawaabira ku kanso George Musisi ategeezezza nti kkooti ewulidde bulungi okusaba kwabwe era n'ategeeza nti abakulembeze ba wujja tebamenya ssemateeka wa kibiina yekka wabula n'ow'eggwanga okutwaliza awamu. Bonna bakalansi baffe baali baagala okwesimbawo baatuukiriza ebisaanyizo, bano be baagala okuvuganya ne batuula mu kakiiko ne bagamba ani alina okubavuganya. Kye tulowooza nti menya si ssemateeka wa wujja yekka ne sinamateeka ag'ensi eno. N'olwekyo twajja mu kkooti omusango guzze olwaleero omulamuzi Sekana nga tusaba ekiragiro ekiyimiriza byonna byonna bye bateekateeka okukola okutuuka nga bagoberedde amateeka kye gagamba ne ssemateeka wa wujja. Abamu ku bannamawulire omuli abaawaabira n'abaawaabirwa bawadde endowooza zaabwe okusinziira ku nsala ya kkooti olwaleero. Nnaku bagenda kusula oba bakugumuka oba bagenda kusula balowooza ki tetumanyi, naye kkooti esazeewo era enteekateeka zonna zigenda kutambula bulungi. Tusigala tuli banywevu era tugumya era tubakakasa nti amazima gagenda kweyanika. Bannaffe nsaba busabi baddeyo munda nga bwe baatuula ne beekubira amasimu n'ababawagira bandi bwe babuzaabuza kuba bo tebalina buzibu ne babuzaabuza. We need to stop being acting like a criminals. What are we saying? Eno step esooka kkooti gyetuwadde ng'ekugira bano abamenyi b'amateeka okukola ki, okwongera okutulaga nti nno be batutwala. Naye wano siwe kugenda okukoma kubanga amawulire tegagenda kusirika okujjako nga ffe tukoze ki, tusirisiddwa. Ibrahim Sebunya, Deuta TV, Amasukkulumu.